Maspenti ane ubanya bone basibo abe komide ku channel eno ate onakrale do olva nyumaro kuva mo bikujiko bya Valentine. Yes, abasinga tarebo video bwa bantu bibaganye bimuri kugamba binji nyo byabaddewo. Tuba tuli awo. Ah. Ngabu video bwa bana batuba bulumye. Abambali ku Gold V versus in Pretty Nicole na yenga bagamba. Tiabana. Bakula bulungi. Katongero basabira mbagamba nti God V alabika yeteredde obuntu we. Abala bagamba nti bannaye tukoye okuba nti nno tubawolereza kwegamba. Katongere okuba nti abantu wano tubasa musala zaffe. Kubanga ka video koyo immediate wekagenda ku social media wekati. Okajjayo olwo lwebayita olutalo. Okitegeera. So commenting nga mbagala nnyo babaye ateera mwera.